Kubo. Daba obasira. Ye Oliver siye. Sokola bamwana gwe. Oliver wafuuka muzungu. Onna ekibuga kye kikukola. Kalibu. Owange tuwe ku mukeeka awo. Mama ndeeta. Yako mama batayingira. Masanya sokola. Eradde nnyabo. Eradde baba. Sibyo otya nno nnyabo. Bulungi nnyo. Seeta nno. Bulungi. Mukyebaleko. Kale nnyabo mwebala okuuma eyo. Kyetubeerayo mpolampola. Bannaye singa oli wa ludda sandikutegedde. Naye olw'okuba oli musaayi gwange gwennyini nkunulundeko ne mmanya nti oyo wange. Olinga kizungu. Tukole ki? Ebyo Mukama byakola. Eradde ssebo. Eradde maama. Sibyo otya nno ssebo. Bulungi ssebo. Agamba kyeno. Eno gye tuli nga bw'olabayo. Weebale kwekuumira ebyo. Sasa okulaba maama. Kale bebe. Eradde maama. Eradde nnyo. Kuliko ekkubo. Ekkubo ndiyise bwe bulungi. ng'olabika bulungi. Maama sola singa gwe. Webale kuuma mami. Eradde se. Eradde nnyawo. Bulungi nnyawo. Naawe oyo driver wange. Eno wabula wakyuka. Gye tubeere eno. Mwebale kuuma kibuga. Tubeerayo. Naye wano olabika toli bulungi. Gira tugende mu nnyumba. Mukwano nno era sigenda yingira mu nnyumba. Waliwo ebindeese nga byamangu nnyo. Bizibu. Si bibi. Omanyi nina buddiiru bwange bwentegaatega. Ninayo akaabaluse. Nenfunayo okwo ku busente. Wanje? Kati ne ŋŋamba ndowooza oba nzije eno mbeeko kyenkulaakulanyayo. Oyagala kibuga ku kireeta eno. Kino kyonna ekyalo nsobola n'okigula. Oliva. Kaakati mbadde njagalayo ku kataka ng'akaayikazi nga 10. Oliva n'okayita akataka mwana gwe. Anti njagala katonotono bwe katyo. Olaba ono eyali kyamaani waffe. Bawala bajjo baamukwasa ettaka lye. Alibateekera ekkatale. Kati ekitegeeza bw'aba afunye omuguzi alitunda. Gira nkutwaleyo. Ono olisiima naye weebale ekkola. Ankutwaleyo muganda wange. Onyiriridde e Kampala mwana gwe. Nga toyambala ziri ez'Abamerika. Halo chairman. Faabe ettaka. Yes sebo. Twatuuse dda tuli eno waggulu tukulinze. Yes sebo. Naye teweerabirayo olukoba bw'ojja jangu nalwo. Yes sebo. Kale katukulinde. Naye sambyako kuba twatuuseewo dda. Agambye ajja. Yani awulira ku kasente ako omukubye ssente naye n'awunga. Tazirabangako mu myaka gy'egyo. Kale chairman. Kale nnyabo. Kale sebo. Eradde chairman. Musula muti. Sibyo tyase. Nijwe wale. Kale sebo. Nali ndabya akasimu.
anti twakulinzeeko dda twatuuse dda wano era kende bya kasimu bwe tulabye tojja kwe kukunyigira ku kasimu nga omanyi munnange ebyekyalo naku luno emisango giba mingi olusande luno yamaani kyembuuzi obadde ozze n'olukoba tetujja genda mu biwanvu engeri kubanga obudde bunkutte. Omuwendo gw'abasikootaazi oguli ku ttaka kuno ogumanyi? mbamanyi tebalina mulere. tebalina ttabu saagala nnyo kuleekaana n'abantu bakuki tebalina buzibu maama ate balina ekyapa ate manyi munaye saagala kuleekaana n'abantu nakibategeeza ddala bakimanyi bulungi. Kaakati ndowooza tupime enkyo ojja kujja ne balooya bo nange nzije n'abange tusisinkane ku bbanka. Saawa mmeka maama? Saawa 3 ez'okumakya. Nkale maama. Ndoza muvubuka waaligenze notandika waggulu wali n'olukoba tulaba okutuuka wano nabawo fuuti nakasa tibwe kiri maama neri wansi ku mazzi otyo kati gwe tukwata kano kubanga fuuti zisigale eno ndeka mukyala ta yambuka wano buuti ogende waggulu eri oba ku kiswa. Kyokka baaba onsesezza. Baaba oliko emmotoka essanga muntu anna Oliva nkulabye ng'osiimyewo. Onsiimyewo wajja kunkolera walungi. Omanyi kino ekyalo njagala nkikulaakulanye. Ab'okukyalo kuno baleme gamba nti omwana yatusuulawo. Kwegamba ekibuga oyagala kijja Kampala okireeta eno ewa. Olabika otya buti Oliva. Kaakati awo wetuguze ngenda kuteekawo essomero nga bulabe. Oliva olina ssente. Olaba olina eno emmotoka essa obussi bweti eringa muntu. Eno y'emu kuzaala yisi gye naleese omanyi yeetanywa nnyo mafuta gye nagiddemu naye linda gwe koonojja ojja llaba. Ovuga kyuma kya muzungu ddala ekyo. Aliyo ezinyiriro gisinga. Kiki? Oliva. Muganda wange ndina ekintu ekinnuma. Muto wange nkusaba onnyambe ntaasa. Njagala tukigaba n'aba. Buzibu ki ate? Oliva. Njagala onfunire ku mulimu. Ekyo kyokka? Oliva njagala kukola. Omulimu wafunye dda? Wangi? Kwataako mu bugalo. Omulimu wafunye dda muganda wange ogenda kunoga ssente gwe bakwewuunya. Maama kwezo z'olina oyinza obutanfaako mwana wa nnyoko. Ate nfe kwani omulala? Era nze mbadde neewuunyizza nti mwana wa mmange n'obeera obulungi n'ondeka mu kyalo. Webale kubeera na mutima gwagaliza. Ddala wafuuse dda naggagga. Neyanziza. Omanyi awo wetuva oggula ngenda tteekawo essomero nga bwe nkugambye. Nkukwase buli kimu nga gwoddukanyaawo. Njagala nga gwe buli kimu nga gwe manager. Nze nkubira bukubizi simu kino kyekyetaagisa. Wano ku ssomero w'ogenda ozimba. Buzibu ki ate nga tosanyuse? Oliva. Nze sigamba eyo. Saagala egyo mirimu gya muno mu kyalo. Oliva njagala Kampala gy'oli nange nveeko mu kyalo mwana wa maama. Nange nfuukeko omuzungu gwe toswala kundaba nga nfaanana bwene nga nnimye Oliva. Okuva obuto nzaaliddwa mu kyalo, nsomedde mu kyalo, nkulidde mu kyalo, abaana mbazadde ku kyalo era kwe nfumbiddwa. Sivangako kuno. Gwe tokoowa kunnyamba sikumenya. Ove ku nkota ogende ku kiwagu. Ubadde ki? Nga nange Kampala tojja mmusobola. Nga gwe omusobola. Lwaki onkwatirwa ennugu nga ndi muganda wo? Lwaki tonjagaliza Oliva birungi? Ebintu bya Kampala tojja bisobola muganda wange. Muganda wange nja kukola omulimu gwonna gw'onanfunira. Nkusuubiza nja kuba mukazi mukozi era nja kumatiza. Naye ng'ontutte e Kampala nfune ku ssente ezange. Nja kukola nja kusanyusa Oliva.
nange ndekeraawo okumenya. Muganda wange nedda. Nga nange beera eno ntaddeyo buli kimu kati ani anaakuuma ebyobugagga byaffe byentadde n'ebingi bagenda bitwala. Chairman ajja bikuuma. Lwaki yakuumira abaana ba John ekyabwe ekibanja ky'oguze? Kati tebaalifuna chairman kulibatundira. Naffe tujja kulikwa ebintu tujja bikwasa chairman. Naye nga ngenzeeko e Kampala. Muganda wange ojja kujja ku Lwokusatu tubyogeremu. Wangi baba. Kankufunyireyo ku ssente. Webale munnange. Weraba. Kazi kwa wantama ddala nze babule nabeetamwa ndeka ŋŋende nfuno amakama nfune omukazi omulala nakukoolwange towulya kyenkugamba mukazi bwendeka nesonyiwa nze muno temuliimu kibulamu mabidde maka gammwe nsaze ŋŋende mumbiire muleko badadi agende ate oba kyasazeewo okukola. Mwana wange nkukakasa taata wo yajja kudda waka wano. Mami tugenda beerawo tutya mwene embeera. Katonda ajja tugabirira. Ajja kudda mu nnaku ezitali zaawala. Mami ng'embeera mbi tugenda beerawo tutya watali ddadi. Alivanga olinga akoye kiki? Mwana gwe nkoye. Nva wala. Ovaawo. Nvaako ku mbuga eyo. Ate ku mbuga obadde ononyeyo kijja gyadde yakuyise? Teyampise mbadde ntuteyo muganda wange. Era okyali mu bintu by'okutwala abantu mu mbuga? Tuteyo oyo yekka munaye yanneesibako. Nga sirina wenkivaamu. Naye ekindeese. Mbadde nzizo mpoleyo ku ssente. Miliyoni nga 2. Sente zeninawo nga alina byengendo zikozesa. Nkitegeera. Naye sigenda sobola kuwa miliyoni 2. Ngenda sobola kuwaako miliyoni 15. Naye nzaagala mu bwangu. Kanzikuletere kuba mbadde nina kyengendo zikozesa. Lwaki tonfunira ku mulimu mu ttawuni eyo? Njagala onfunire omulimu mwana wange. Muna ekyalo kintono. Njagala onfunire omulimu nzire mu kyalo. Nfunira omulimu gwonna gwola. Nve mu kyalo naye enkundi entuusi. Emirimu gy'e Kampala tugyegisobola. Ssente tugobangobe. Muto wange tewandyogedde ekigambo ekyo kyonna. Kyonga nze sisobola zigula, gwe ng'osisobola. Olivaleka kunkoota ogere. Njagala okimanye nti twasigala babiri bwino. Bw'okota ogera nze, naawe oba olugendedde. Baba si kukota ogera. Naye okufusidde ekibuga tugyegisobola. Bizibu nnyo. Oliva sirina kyentoma nti tompadde, naye njagala ku ssente y'enfuuyu zange. Nange nkole nga naawe bwewakola. Tuddeyo ku kyalo bagambe nti bawala b'omugenzi bakozi. Nga ffenna tunyirira. Naye laba bwe nfaanana Oliva lwaki tonnumirirwa? Lwaki tolumirirwa omusaayi? Oliva wasigaza nzoobu. Njagala onkwatira emikisa. Ekyalo omanyi bwe kimenya. Baba. Ekikulu oyogera nnyo. Abasandigana era sikukotogera. Naye ebintu tebiringa ggwe nga bw'obirabye. Oli mwetegefu ku buli kyonna. Ne bwe kunaaba kusukula bizito. Bwe kiba kineebisinkaka. Ne bwe giba migugulu gy'ebbiso nkukakasa.
ogezaako. Kale muganda. Njya bisobola ndikazi. Nange Tebijja kunzibuwalira nze ndi mukazi mukozi ekimu. Kale jjajja. Kale jjajja. Jjajja nze sibadde na buzibu naye mbadde nese muganda wange omukoleko nga bwe wankolera. Oli amukolako nga byetukola. Naye mumalirivu oyo. Ye jjajja. Kale. Saagala kukola bintu wano. Enkona nazikoma mukulu. Nedda jjajja. Njagala oleete omuntu nga mumalirivu. Mumalirivu jjajja. Sensubalaba. Kale jjajja. Dala. Kale jjajja. Sukulu wange tukole tutya. Jjajja naati mbadde mbaleetedde omuzzukulu ono naye mumukoleko nga bwe mwakolako. Ekawale ekigale. Muzzukulu okoyo obwavu. Ye jjajja. Obwavu bukulumye nnyo. Ye jjajja. Oyina obukoye. Ye jjajja. Oyagala bugagga. Jjajja njagala kufuna ssente. Ofuna sente. Ye jjajja. Nakugagga wala. Ye jjajja. Oyina okukwata bino wabbanga byekulagira baaba. Ye jjajja. Olya muzzukulu. Ye. Teddera bulungi. Osakasiragasi. Uliza bino byokutuma. Olina okundeetera enkoko. Anjeru. Ye jjajja. Eya lusalo. Ye jjajja. Etere n'embuzi. Ye jjajja. Ey'amagulu abiri. Ye jjajja. Olya muzzukulu. Ye jjajja. Ngana tuwaayo obuuma bumeka. Jjajja simanyi bwe mukolera. Ngana tuwaayo obukadde buna baaba. Jjajja Waki? mulaba omugi mutusalireko. Jjajja mukama wamusajjako. Zezo omuzzukulu ozimena omuleeta. Guno omulimu gw'abaani si gwakuzannya baaba. Kale jjajja Mukomawo ddi? tugenda kumawo oluvannyuma lw'ennaku nga bbiri. Omukombozi wange njagala tutandike. Mukombozi wange agenda akwambulule. Ye jjajja. Tulina okusala ebisale baaba. Tukusandage. Oya muzzukulu. Ye jjajja. Ebyo beena okunkolera baaba. Kale jjajja. Olina ekirala kimubuuza njagala genda. Jjajja jjajja. Wali baaba. Baleete enkoko enjeru ey'oluzaalo lumu. Baleete n'embuzi ey'amagulu abiri. Netya n'abagamba baleeteyo obuuma buna bwe bukadde buna. Netyala omusala emisale okumutangira. Bamukoleko emikolo abeere ng'atandikidde ddala. Kati genda eri gye tukolera.
oteeketeeke omukolewo Ekintu kye neewuunyiza Oliver. Omusawo w'omuwulidde. Kiki otategedde? Nze kino sikirabangako ate sikiwulirangako. Bintabudde. Yagambye mbw ayagala embuzi y'amagulu aga. Naye wallahi sigirabangako bukyankula kwenkanawa. Abantu bajja kuwulira. Bulijjo embuzi tebazisala. Embuzi kibi. Kale n'omutunuulira. Olive, nze nakirowoozezaamu nze mu birowoozo byange nti agambye tugule embuzi tusaleko amagulu 2 tutwale ng'esigaddeko 2 tugitemeko 2. Sirika! Toddangamu okwasamya akamwaka olunaku olwokubiri n'oyogera ku kigambo ekyo. Abantu bajja kuwulira nga weeyogeza. Kaakati nnyabo nakugamba okusigala mu kyalo nga nkuteereddeyo buli kimu n'okigaana. Kati bwoti bw'otandise Kampala bwe batyo bwe banoonya ssente zeeno. Ate buli kyakugambye omusawo olina okikola. Musirusiru ono tebategeeze y'embuzi. Bategeeza muntu atambulanga. Ebyo ebibyo mbivudde. Yingira! Bino w'obifiiramu ogenda kufa. Tuula.